bagenze era abo kakati bannange ey'olwaleero bwenti bwenjitandise ey'olwaleero bwenti bwenjitandise okitegedde nalabye ku makya full figure anomba ku bya meri ya nambala nze juniyamba ne wino wange ngenda okwogera ebintu nga mbiinako evidensi leero abantu musibye munkubira amasimu juniya va ku ameri ya nambala juniya ebintu bye wayogedde tobiinaako mutwe na magulu nendaba ne fulufiga nga nvuma ku makya ku soloti mbwe mutabani w'omutamiivu weewummuzeeko va ku ameriya bannange nze mba ne information omukolo gwabaddeyo era nagutaddeyo ameriya nambala baamukyawa era embaga nagibaddeko baawe subi frank yali baawe mugagganyawo ku payini yayanjudde omukyalo omulala kakati fulufiga ekinvumya kiki omukolo tegwabaddeyo omukolo gwabaddeyo era buli ayagala okulaba omukolo gwogenda ku peji eno eya tiktok kwennyini kwenagutadde omukolo gwabaddeyo abayimbi bazze omukolo gwabaddeko abayimbi emmotoka tebazigabye emmotoka bagigabye nze byonna byembanyumiza omukolo nagubaddeko.